أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الذي شرح صدور أهل الإيمان بالهدى ونكت في قلوب أهل الطغيان فلا تعي الحكمة أبدا. سبحانه أحل لنا الحلال ورغبنا فيه ورتب الثواب العظيم لفاعله، وحرم علينا الحرام ونهانا عنه ورتب العقاب الشديد لمرتكبه جل جلاله. ثم الصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين محمد بن عبد الله، محمد بن عبد الله، اللهم صل وسلم وبارك وزد عليه وعلى آله وأصحابه جر الميامين الذين تخلقوا بأخلاقه وتربوا بآدابه رضوان الله عليهم أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تسب الله نجني بينزا نجني متندو أكريزوك سيبا كفي. Tumsaba Allah atuwe ekiro kyayo tulikadiri n'obulungi bwakyo. Tumsaba omutonzi Allah afuule Uganda yaffe ensi ey'emirembe ewamu n'ensi z'obusiraamu zonna okutwaliza ewamu. Allahumma amin. Mpozi, tugenda mu maaso n'omusomo gwaffe ogumanyikiddwa nga Qisasul Anbiya, ebyafaayo bya bannabbi alayhim afdal salati wa taslima. Omulundi ogwaggwa twawunzika ekyafaayo ekijjudde ebyokuyiga nga kyekyafaayo kya Nabiyillahi Yusufu alayhi salaam. Tezaali ngero, tebyali bigambo bugambo, wabula mwalimu ebyokuyiga ku bantu abaagala okubaako bye bayiga. Twalaba Nabiyillahi Yusufu obugumiikiriza bwe, ne tulaba okusonyiwa kwe, ne tumulaba ngeri ki Allah gye yamusitulamu amayinja, ne tumulaba ngeri ki gye yakuumamu oluganda. Nkugambye ekyafaayo kyali kijjudde ebyokuyiga. Nkakasa ti omuntu yenna bwe bakugamba obeeko ky'oyogera ku Nabiyillahi Yusufu oba ku kyafaayo kye, toyinza kubulwa bigambo by'oyogera, kubanga emisomo gyali miyitirivu nnyo mu kyafaayo ekyo. Kakati mukkirize tusenvule tugende tulabe ku nnabbi omulala biiznillahi tabaraka wa taala, ala wa huwa Nabiyillahi Shu'aib alayhi salam. Mukkirize tubenga tulaba ku nnabbi ow'ekitiibwa mu bannabbi ba Allah gwe bayita Shu'aib, oluvannyuma lw'okuba nti twalaba Nabiyillahi Yusufu. Ina أرسل الله عز وجل إلى مدين أخاهم شعيبا. أبان توي مدينة الله تبارك وتعالى يبسين لكمو يميتا مغاندا وابي كبا بالنبي ونا الله يبجانغا مبانتوا وبنيني تبافانغا مقلو بابانغا وماني تيغوندي متباني واغوندي مزكر واغوندي بالي ببتغير بلونج نيو. Nabiyillahi Shu'aibu Allah yamutuma mubantu abo, yad'uuhum ila ibadatillahi tabaraka wa ta'ala wahda, abirenga abategeeza nti basinze Allah omu. Wayuhadhiruhum min ibadati ghayri au ghayru, abirenga abakanga era ababuulirira abatiise nti baleme okusinza atali Allah oba ebitali Allah. Kama fa'ala almursaluna min qabilihi, ekyo Shu'aibu kyeyakola kyekyakola n'ababaka abaali bamusooka, kubeera nti bakowola abantu ila ibadati llahi lwahidi lkahhar, babeere nga bakowola Allah omu, baleme kubeera nti manya babeere nga besinza Allah omu, baleme kubeera nti basinza ebitali Allah. Ogwo gwe gwali omulimo gwabaki gwabannabbi. Kale Nabiyillahi Shu'aibu si yasooka okukoola abantu okubeera nti bava ku kwesinza ebitali Allah. Waliwo bannabbi abalala abaamusooka ku mulimu ogwo, ate era waliwo bannabbi abalala abajja oluvannyuma lwe ku mulimu ogwo nga bakomekkerezebwa n'oweekitiibwa Nabbi Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Kakati abeere ng'agamba abantu musinze Allah lyomu, muve kusinza ebitali Allah. Wayamuruhum bilmarufi wayanhahum anil munkari, era n'abeera ng'abagamba beeyise bulungi
nabera nga abaziyiza kubeera nti tebavaamu bikolwa bitamwa, tebavaamu mizeezeze amakulu teba tukugamba baleme kubeera nti bakola agazaagabi, wabula kyeyabakuutira kubeera nti beeyisa bulungi. Wayahudduhum ala makarimi al akhlaqi bil hikma wal maw'izati al hasana, nabeera nga abakubiriza okuba nti baba n'empisa naye ng'olulimi lwe yakozesanga era nga bannabbi lwabanga lulimi lwekweseemu amagezi ag'ekyekuwa ekyowaggulu, enjogera yabanga nnungi, enjogera yabanga nnungi nga si enjogera gy'oyinza okugamba nti ani gw'ogamba bw'otyo, ani gw'obogokera bw'otyo, embeera siyagirabikiramu. Nabwekityo bannabbi ba Allah bonna embeera eyo baagirabikiranga mu biseera weyabanga yeetaagisiza, embeera weyabanga yeetaagisiza bwetyo. Kino kye bayita alhikima, wadhu shayin fi mawdiihi, okuteeka ekintu ekiba kiteekwa okulaga, kye bayita hikima. Ewagenda ekisa ate totwalawo obusungu, ate ewagenda eweetaaga obusungu totwalawo kisa. Ekyetaaga okukola ekiro tokikola misana, ekyetaaga emisana tokikola kiro. Kugamba kuteeka kintu wekiteekwa kulaga. Kakati bw'owulira nti omuntu alina hikima ekyo ekitegeezebwa, kibakitegeeza mbu akola ebintu nga bwe biteekwa okuba nti bitambula oba bikolebwa. Kati nno naye bw'atyo yabuulira abantu abo ng'akozesa amagezi ago, yabeeranga ababuulira mu mbuulira ennungi eyo y'omuntu alina omutima omulongoofu era ogwagala okumanya amazima, ng'asobola okugula omutima gwe gubeere nga guyingiramu ebigambo bya nabbi wa Allah Shuaibu. Wa kana ahlu madyana kuffaran tughatu bugha, abantu b'e Madyana baali mu kupinga amazima nga bali wala nnyo, nga bapinga kye bayita amazima, bapinga ekigambo kya tawhid nga bamawale era nga balumbaganyi nnyo. Yaqta'una sabil wa yukhifuna almarra, baali bayimirira ku makubo nga batiisa abayise, abantu abayita ku makubo nga babatiisa, nga babanyaga, nga babakola ebintu ebitali birungi. Wayabuduna al aika, baali besinza, waliwo omuti gwe baali besinza, omuti ogwo haula hagaiza multaffa biha, gwalina agakoola agagubisenga guli awo muti nga bagwesinza. Wakanu min aswa nnasi muamala, baali ng'enkolegana yaabwe mbi nnyo. Yabukhasuna almikyala walmizan, enkolegana yaabwe n'abantu abalala ne bantu bannaabwe baali bakendeeza ebipimo nga babibba. Wayutafifuna fiihima yaakhudhuna bizaidi wayarifauna binnaqis, bo bwe baabanga batunda nga bakubirayo, ate bwe baabanga bagula nga baguliramu ennyongeza. Amakulu bwe bagulako baagala bawe ekingi, ate bwe baba batunda bakendeeza ebipimo. Ekyokulabirako, abantu abaali batunze ku mmwanyi bayinza okulengera kye njogera, oba oyinza okuba tewali ozitunze, oyinza okuba tozitundangako nga ggwe, naye nga wali olabye kuba zitunda oba wammwe wennyini oba ku kyalo. Embeera efaanaganako bw'eti, waliwo endebe ezigula emmwanyi. Endebe ezo ekyokulabirako kino kiyingira mu makulu g'entegeeza nti abantu bano baabanga bwe baba bagula ku bantu, baagala abantu bali babawenga ekisukka ku kye bateekwa okuba nti bakola ki, ku kipimo, ate bo bwe baba batunda bakendeeza ekipimo ne banyaga abantu. Lwaki ndese ekyokulabirako eky'emmwanyi? Abantu baba n'endebe abatunda emmwanyi, kati abamu endebe ezo bazikolamu omulimo gwe guno. Bw'aba ng'agenze okusuubula emmwanyi, endobo agikuba, endebe agikuba
nekka wansi olubuto lwayo kati kitwale nti bwe bataddemu emmwanyi waliwo ekitundu ekisse ekibuto wansi kiba kitegeeza nti ekigero kiba kisusse ku ndebe kiba kisusse ku ndebe gyaguze kati ate ye bw'atuuka okutunda olubuto olwo lwakubye ne lukka wansi alukuba ne ludda waggulu kati kitwale nti abaaguze aba atutte kikendeevu kati nabo we batu we baakolanga bwe baba bagula baagala bafune kingi bwe baba batunda baakendeezanga kintu ekyo nno waliwo abantu abakitambuliramu naye nga bakitwala nti kintu kyaki kyakuzannyira kyakusaaga naye bwe tuba tusoma Qur'ani Allah nga asuubiza abantu abakola ebintu ekika ekyo nti wailu lilmutaffifiina kigambye wailu lusanyu luli mu jahannama naye lugenda kubeera eki eri abantu allathina idha kitaalu ala nnaasi yastawfuun idha kaaluuhum aw wazanuuhum yukhsiruun aba babeera nga baba kwegamba bapimira abantu bo baagala okuba nti babaguza bikendeevu ate baba bo be bagula baagala bawe ebisobamu kale n'abantu abo bwe batu bwe baalina agaze gaabwe ago falamma daahum shaibu ila ibadati llahi wahda nabiillahi shaibu n'abayita n'abakoola basinze allah omu omuntu bw'aba nga takomye kukyagamba nti kusinza allah omu wabula n'abeera nga agoberezaako biki allah oyo omu by'ayagala era nga teri allah mulala omuntu oyo atereera awo n'agaze era n'abeera ng'amanya nti alongoosa ajja kufuna mpeera nnungi ate ayonoona ajja kufuna mbeera mbi bwe kiba kitundu ng'abantu baamu baategeera obw'omu bwa allah ekyalo ekyo kisanga nga kiriko obutebenkevu kyentegeeza n'okutegeera obw'omu bwa allah kwekkola byeyalagira n'okuleka byeyagaana nabiillahi shuaib kantu abakowodde basinze allah omu era n'abagaana okubeera nti wanahaahum anishiriki wal ifisaadi fi l ardi n'abagaana eshiriki kusinza allah n'ebintu ebirala era n'abagaana n'okwonoona ku nsi era n'abeera nga abaziiza okubeera nti tatfiifu fi lmikyaali walmizaani n'abatiisa n'abagamba temukendeeza bipimo nga mupimira abantu waghaira dhalika min alafaali su allati ishtaharu biha n'abagaana n'agaza agalala agatali ago ge baali bayatiikirira nago enam istajaaba lahu baduhum waliwo abakkiriza fa amana bihi wattabaa sabiilahu waliwo abakkiriza ne babeera nga bamukkiriza ne bamugoberera abamu era nga be batono wa kafara aktharuhum wastahza'u bihi wasakhiru minhu abasinga obungi baagaana tebaakoma ku kyaggaana kyokka ne batandika okujeeja nnabbi wa allah n'omuyisaamu amaaso n'omukkakkanya wa aglazu lahu alqawl ne batandika omugamba agagambo nga si galungi naam walam yaktarithu lima tawaadahum bihi wahadharahum bihi abo baakubira ddala amabega biki byagamba tebaata n'akatono tebaafaayo wa kaana shuaibu khatiiban mufawahan fasihi lisaani shuaibu yali musajja mwogezi kawiyu lhujja nga mukulizoni ng'ali wala nnyo lahu taathiri baligh fi nufusi atahira walqulubu lwaiya nga mubutuufu omutima we guba nga mutukuvu era nga amagezi g'omuntu mawewufu gategeera ebigambo bya nabiillahi ebyo biba biyingira butereevu eri musajja nga mwogezi mulungi nnyo wa hatha shaanu l ambiya jamia era embeera eyo yali ku bannabbi bonna fahum yusafuuna bisidiki wal amaana walfitaana bannabbi tuba tuboogerako ebitendo byabwe baali b'amazima
bali besigwa ate bali bagezi laisa fihim rasulun yakhlu min hadhihi al-asa aw saf tawali wan nabbi gotugamba ataina bitende byo lakin shuaiba kad ishtahara bil khitaba wal fasaha inda ashabi at-tarikh wa siyar habibi afayo batulaga nti na wakubadde bannabbi bonna baali n'ebitende ebyo naye Shuaib alayhi salaam yayatiikirira nnyo ne n'okuba nti yali mwogezi n'okuba nti ebigambo bye byavangayo obulungi nnyo nga toyinza kugamba nti totegedde. Ibn Ishaqa agamba nga hadisi eno eva ku Dhuhaki ibn Dhuhaki ono nga ajijja amakulu nti Ishaq ono mutabana Bishr nga abijja ku Jubairi Jubairi ne Muqatil Qatilu ate abijja ku Dhuhaq kakati awo nebibanga ebigambo bino biva ku sahaba w'ekitiibwa Abdullah ibn Abbasi radiyallahu anhu. Abdullah ibn Abbasi agamba nti kana rasulu sallallahu alaihi wasallama yali omubaka iza dhakara shuaiban omubaka byabanga ajjukidde Shuaib obanga amwogeddeko amakulu ayinza okubeeraawo mu kusomesa ne mu kuyigiriza oba oliawo n'abaako kyayagadde kuba nti akitegeeza ng'oluusi ekyokuyiga ekyo kiyinza okuba ng'ayagala kukuba ekyokulabirako ku nabbi nga Shuaib oba nabbi abo naye ne bannabbi abalala wabula bwe yatuukanga ku Shuaib n'amujjukira. Qaala dhaaka khatiibu al anbiya yagambanga nti oyo muki omwogezi w'abannabbi khatiibu w'abannabbi makulu yali musajja mwogezi ina. Wakad dhakara Allahu qissatahu fi mawadi'i min kitabi min kitabihi wadhalika fi surati al-arafi wa hud wa shu'ara wa ghayraha ombaka ya Allah tabaraka wa ta'ala yayogera ku bikwata ku Shu'aib ebyafaayo bye ajabisangako obe kyafaayo kyetsangako mu arafi kyange mu hud kyange mu shu'ara esule ezo nendala ezitali ezo. Allah gamba tabaraka wa ta'ala nti mu kitabu kye ekitukuvu Qur'an surati Araf aya 85 mpaka ku 87 Allah gamba wa ila madyana akhahum shu'aiba qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayru qad ja'atkum bayyinatun min rabbikum fa awful kayla wal mizana wa la tabkhasun nas ashya'ahum ولا تبخسوا الناس اشياءهم ولا تفسدوا في الارض بعد اصلاحها ذلك خير لكم ان كنتم مؤمنين ولا تبخسوا الناس اشياءهم ولا تفسدوا في الارض بعد اصلاحها ذلك خير لكم ان كنتم مؤمنين ولا تقعدوا بكل صراط توعدون وتصدون عن سبيل الله من آمن به وتبغونها عوجا واذكروا إذ كنتم قليلا فكثركم وانظروا كيف كان عاقبة المفسدين وإن كان طائفة منكم آمنوا بالذي أرسلت به وطائفة لم يؤمنوا فاصبروا حتى يحكم الله بيننا وهو خير الحاكمين صدق الله العظيم. الله agamba nti e Madiana Allah yasindikayo muganda wabwe Shuaib kitegeeza yali muntu avamu bamutegeera bulungi. Qala ya qaumi ibudullah nagamba abantu abo abe Madiana Shuaib abagamba nabillahi Shuaib alayhi salam musinze Allah nabagamba malakum min ilahin ghayr tumina Allah taliye era obutuufu bw'ensonga bwebo abantu bakumpanya bukumpanya ne basinze ebitali Allah naye nga Allah ye mutonzi yabatonda abantu bonna abakkiriza nebabeera nga bamwawula n'abaagaana byonna bitonde bya Allah eyabikola bukumpanya bwa kika kya waggulu n'abagamba tiri Allah tali ye
قد جاءتكم بينة من ربكم كابون ينفو وبتالي يكون فوفنا كتن وزو كفير يوم لزو أموي فأوفوا الكيل والميزان ولا تبخسوا الناس أشياء متلزي بيمو تمنيا كبانتو تمو بزاها بزا بنتو بيا بانتو تمو توالا بنتو بيا بانتو تفوبا تمو توالا بنتو بيا بانتو نكو بزاها بزا نكو تتين كان نكو بالا بالانيا mumbere tategerekeka eyekibbibbi n'abagamba wala tufsidu fil ardi temwonoona ku nsi ensi allah teyagiba teekamu kwonoonerako bada islaahihi oluvannyuma lwokuba nti ensi ntereevu ensi yo allah yagikola esobola okuba nti emirembe mwegiri naye abantu webaleeta kazambi waabwe ne babeera nga badduganza edduniya n'abagamba zaalikum khairun lakum ebino bye mbategeeza byebiri nsinga obulungi gye muli byebirimu byebirimu okubeera nti muwona byebirimu okwejjeerera n'abagamba in kuntum muminin bwemba mukkiriza kiba kitegeeza nti nno mujja kuba muwona agazaago mu kuwona agazaago mujja kubeeranga muba abantu abalongoofu omuntu omulongoofu kiba kitegeeza nti allah bwatyo bwayagala abantu babe balongoofu amakulu yagamba bwemunakkiriza byeŋŋamba ekyo ekisinga obulungi gye muli in kuntum muminin bwe mubeera nga mubuli bakkiriza oba tutegerekeka bulungi nyaawo kakati n'abagamba wala taqudu bikulli siratin tuiduna watasuduna an sabilillah man amana bihi tabghunaha iwaja wadhkuru idh kuntum qalilan fakatharakum wanzuru kaifa kana aakibatu lmufsidin wain kana taifatun minkum amanu billadhi ursiltu bih wataifatun lam yuminu fasbiru hatta yahkuma allahu bainana wahuwa khairu lhakimin aya eyo mukkirize tugitemeeteme mumakulu gano agali wansi waayo amakulu albayinata allati jaatum min rabbihim hiya mujizatu kharika lil aada waqaat ala yadayhi tasdiqan lahu fi dacawatihi wabunyanyafu nabiyillahi shuaibu yabagamba kyali kyamagero ekyo ekyamagero ekyo nga allah akiyisiza ku mikono gye shuaibu ekikakasa nti nno yali mubaka naye ekyamagero ekyo lam yukhbiruna allahu biha allah tekitubuulira tikyali kyamagero ki liadamu taalluki lfaida bidhikiriha olwensonga nti tewaaliwo omugaso lwaki tukitegeera allah n'atakyogera wakad ayada allahu kulla nabiyin bimujizatin jaalaha buruhanin buruhani sidiqihi buli nabbi yenna allah yamutumanga n'ekyamagero nga ke kabonero akakenda okuba nti kakakasa nti ddala allah yamutumye avudde eri allahu tabaraka wataala wakad kala almufassiruna fi maana qawlihi taala abavuunuzi ba qur'ani bavuunulanga bagamba nti wala taqudu bikulli siratin tuiduna watasuduna an sabili llahi man amana bihi watabghunaha iwaja agamba nti innahum kanu baali abantu bemadiyana abo yaquduna ala turaqat batuulanga ku makubo ne bagumiika ku makubo ago bagumiikanga ku makubo amakulu baali nga yamnauna min almururi man shau wayadhanuna liman shau baabanga ku makubo ago nga baziyiza gwe baba bagadde oba be bagadde okuziyiza ate nga balina be bakkiriza nti mugende amakulu baakolanga egimu ku mize gyabwe gwalimu bwe baba basazeewo nti mmwe mugende nga bagenda bayitawo bwebanga basazeewo nti mmwe temujja kuyitawo nga tebajja kuyitawo wayakhuzuuna min almara daraibu ala mururi era babajjangako n'obusuulu abayita
kuyita wait osasula kino leta kino wait subhanallah nebabiranga yaslubuna amwala nnasi era babiranga babba abantu bamanyaga gwe bayagala ngaokunyaga nga bamunyaga wayaktuluna manshaa era battanga negwaga nti kundika okati gwe basala nti abo batubati nga babatta yabughun an takuna sabilillahi muwaj bagagala kwekubo lya allah lyoliba tereevu kitegeeza banekubo lya allah tereevu kwekubeera nti abantu babeera kugamba kwekubeera nti abantu batambulira ku allah byeyabalagira kubeera nti bavaamu gaze gabi lyekkuba eggolokofu naye bo baalyagala libenga kyamu obukyamu kwekukola agaze agabi allah gaatayagala era gaatalagira kakati baayagala ekkuba eryo liberenga kyamu la yasluku ahadu miman arada alhadi fakad kanu yuuduna almuminina wayuhamilunahum ala alaudati fi millatihim bishatta subul. Bano abakkiriza nabillahi shuaibu baayagala okubazza mu ddiini gye baavaamu ey'obubuze era nga bakola ekisoboka kyonna babeere nga babawabya wayurgimunahum ala sayri maahum fi dhalali wa ifsadi fi lardi. Amakulu baayagalanga abantu bano babenga bo mu buze bwabwe mu bwonoonefu bwabwe wantaha bihim lamuri ila tariki musduda mpozi obunyiikivu bwe baakola ekkubo lyazibikira mu maaso gaabwe falmuminuuna lan yatruku diinahum alladhi itanaquuhu kad hadaahum llahu ilayhi mahma wajadu fi sabiili dhalika min anati wa adha. Abakkiriza imaani yali enywedde allah yabalungamya nebagamba bakoleyo bakoze byonna naye situgenda kuddayo mu bubuze nebagumira ebinyiizo nebagumira ebikolwa ebikyamu byonna وقد ذاقوا حلاوة الإيمان بعد أن ذاقوا مرارة الكفر بل مبكرزا باولي لو بوامي بوابو نغاب باكم باكو بوابو كافيري وبكاو بوكو وكانيا مزما كاكتي فقرروا أن يعيشوا بإيمانهم سعدا نبسي وابين نبغامبا توانغالي نوبكرزا وفينغا تولي ميرينبي وكوي كويسيما au yamutu biimanihim shuhada bagamba at least ekyo ekibata tukifunye tufa tufiira mu kkubo lya allah naye situgenda kudda mu bubuze ekikeekyo wasalu llah an yahkuma bainahum wa baina qaumihim bilhaq nebasaba allah balamuleo kati waabwe n'abantu abo n'amazima wayakudhi fiihim bima yasha wahuwa allahu tabaraka wataala alhakim. Amakulu allah huwa alladhi yahkum biladl allah yalamuza amazima bagamba kino kijja kusoboka okudda mu bubuze paka allah atulamule allah atulamule ewa amazima falamma yaisa alkufaru min raddihim an diinihim bamawale bano bwe basoberwa okuba nti bazza abantu bano mubono ne fubwabwe ne mbuze bwabwe wa ayatahumul hiyal anzaru shuaiban wa man ma'ahu bi an yakhtaru bayna ar-ruju' ila millatihim wal khuruj min ardihim bagamba nabiyillahi shuaibu naba mukiriza nti ku bintu bibiri mulondewo kimu okudda mu bubuze bwabwe buli eddiini bo kye balaba nti kitalo nnyo oba okufuluma mu kitundu kyabwe bagende babaviire. Allahu akbar. Fama kana min shuaibu alayhi salam illa an talattafa bihim wa ahsana ilayhim alqawl. Nabiyillahi shuaibu nga betugambye yakozesa olulimi lwali lungi nnyo teyabadda mu bubi yayogera nabo bulungi wablaga fi lhujja yayogera bulungi yalizoninga bulungi nnyo n'abaddamu ebigambo birungi nnyo era n'abeera nga abannyonnyola
ولكن القوم كانوا في ضلالهم يعمهون وبلا أبان توابوا بعلم ببزين بل مريم وبوغرة لم يعبأوا بما قاله لهم بل لم يفقهوه على وجهة تسرح تبا متقيرة تبا يقلنا متقيرة إلا تبا أوليزا بيأغام تبا بفنكو فتفننوا في إيذاء المؤمنين نبابي رانغا بنيزا أبكرزا ومكوبا جين جولو وأغرى بعضهم بعضا بالبقاء على ملتهم نبكي ما بانتو نبكي ما مبكي زي بكي ما كبانتو ببزا مبكافيري مبوزي إيرا بابيرنتي أبانتو بانو تمسكوا بعادات سيئة نبكوا تكوبوزي وابوبي مبيرا يا وينشام وتقاليدهم البالية التي كانت تماثل أو تقارب مما كان عليه قوم لوط باينا مبيرا يزمو إنشام الدلانغا زاغا لوكفانا نكو ng'abantu bannabbi Lutu bitwala baavaamu agaze ag'okwagala basajja bannaabwe. Kala Allahu azza wa jalla, Allah agamba ebigambo ebyotukonyeko waggulu ebyokubeera nti baayagalwa Nabillahi Shuaibu n'abamukkiriza basalewo kimu ku bibiri, sigala mu ddiini yaabwe amakulu bave mu bukkiriza bagende mu bubuze oba okufuluma mu kitundu bagende. الله قام أنت قال الملأ الذين استكبروا من قومه باقام بانتو بانو أبيكو زنبانتو بان نبي الله شعيب نبام قام أنت لا نخرجنك يا شعيب باقام شعيب تجند تجا كفر ميا إيه تجند كفر ميا والذين آمنوا ما نابا بفدين بباكو كيرزا من قرياتنا تجند كفر ميا مشارو تفتنا ومشتون تفتنا echo wechina aba chiche ekikolebwa au la taudunna fi millatina oba mujja kudda mu nzikiriza yaffe, nzikiriza kino obwononefu obwereere. Kakati Nabillahi Shuaibu nabiranga yabadda mu bulungi. Qala awalaw kunna karihin kadiftarayna ala Allahi kadhiba in udina fi millatikum ba'da idh najjana Allahu minha n'ababuulira ekituufu n'agamba ekyo tuba tukibudde bucupuzi, tuba tukibudde ku bulimba ku Allah, fe tudde mu bubuzi obwo oluvannyuma lwa Allah obutujjamu. Wama yakunu lana an nauda fiiha, tekisobokera ddala kibi mugamba sisobola kudda mu bubuze illa an yasha Allah, mpozi nga Allah yakyagadde ti Allah tayagaliza bubuze. Kati nno abantu bano abalagire ddala nti bamukkiriza bamukkiriza. Kakati n'agamba rabbana rabbuna baada yashaa llahu rabbuna, okujjako nga Allah omulezi waffe yagadde, n'agamba nti wasaa rabbuna kulla shayin ilma, agaba buli kintu kyonna Allah kiinako okumanya. Ala llahi tawakkalna, Allah kwetwesigamidde. Kwesigama kwaffe kuli ku Allah. Rabbana aftah bainana wa baina qawmina bilhaq, Allah gula wakati wa finaba antuwa fe na mazima, wa anta khairu alfatihin, Allah gosi nga abaguzi wa nama kuru kuangula. Wenti Allah ya gala abirenti amazima gama alagam abirenga amazima amazima gabe mazima na ubuze obuyinzo obu Allah ikaya kolachi ya bulina ya wanguza Allahu tabaraka wa ta'ala era ya singa ba wanguza bonna. Wa qala al mala'u alladhina kafaru min qawmihi, wa mawali ba gamba abo betutegedde obulungi ne bagamba nti la in taba'tum shu'aiba, katibata ni kokunga bano abagaano okukkiriza ne bagamba nti nno kemugezaako kugoberera shu'aibu innakum idhan la khasirun, mujja kuba mukubyeroosi fe tubabuulidde. Era aya ezebbiri nazo ziri mu surati Araf 88 paka ku 9. Mukkirize tubenga tukome wano, kati omulundi ogujja we tujja okutandikira tugende mu maaso n'okuba tunenyoka ku nabbi wa Allah Shuaibu. Nas'alullaha subhanahu wa ta'ala
أن يجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا، اللهم تقبل صيامنا وقيامنا وتوبتنا يا إله الأولين والآخرين. وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.